waffe omulungi ali ku mukutu guno ogw'abalunzi era n'abalimi ogwa Farm Business Uganda. Mukutu gw'abalimi n'abalunzi tusinkana abalimi n'abalunzi abalina kye beekoleddewo olwo nno ne balyoka batuwa amagezi ne tulyoka tubanga naffe gwali eyo omulabi waffe ayagala okiyingiramu naawe abadde alaakinga amagezi n'osobola okubanga ogafuna. Kati nno nkusaba nti gobeera omukutu guno logo ya kitooke na mutwe gwa nte. Bw'oteeka mu Farm Business Uganda oteekamu logo ebeera ya kitooke na mutwe gwa nte. N'olw'ensonga eyo gwe omulabi waffe omulungi nkwebaza gwa subscribinga ku mukutu guno naawe alayikinga ate era n'okomentinga. Naawe alaba vidiyo zaffe toziyitako layikinga subscribinga amwe bigo biri mu kala myufu ala ya bbulaaka kale toyita ku vidiyo zino subscribinga ate era olayikinge. Bw'okola ekyo wamma oba otukoze obulungi obuteyogerekeka. Olunaku lwaleero tugenda sinkana oba otunda omukutu guno kizibu wali tulitambulira nnyo mu basajja naye kati tugenda sinkana omusawo ate nga mulunzi kwolaba structure eno atuwa amagezi engeri gy'oyinza okuba nga oteekateeka mu faamu yo otweseteesa otya structure mwoge oteeka enkoko zo ogiteeseteesa otya we omusana gwina yitawa empewo erina kubanga etambula etya. N'olw'ensonga eyo gwe mulabi waffe omulungi tugenda kubanga tumwegattako abenga asobola okuba nga atuwa amagezi mu nsonga ezifaanana bwe zityo. Mukutu gwa Farm Business Uganda logo ya kitooke na mutwe gwa nte subscribinga ate era olayikinge. Bw'olayikinga oba ogenda kubanga otukola obulungi obutayogerekeka. Mami w'omulaba otegeera nti akasente bwe kali akasente kamuwulira oba kamuyitaba mu njogera endala. Mami tusanise okulabako weebale kubanga olunda bitambula bitya? Ntuse wano nentya neŋŋamba bannange atanayitayita yatenda nnyina okufumba. Abantu balima ate era abantu balunda. Weebale kulunda. Abalabi baffe abalungi ono ye mami oba ye musawo oba omulunzi asoose kufa ku mukutu guno nga mukyala. N'olw'ensonga eyo nsaba tubanga tugoberera omukutu guno. Mami twagala kubanga tutunuulira twebe structure eriko eri ya kalina. Omuntu ali eyo enzimba gye wazimbamu ekiyumba kino idea wagifuna otya? Enkoko zino zetulunda zeetaaga ebintu bingi. Zeetaaga empewo, zeetaaga light. Waliyo natural light ne electricity light. So zeetaaga natural light. Yes. N'empewo. Enkoko yonna bw'eva mu bbuluuda eba yeetaaga empewo okula. Okay. So kati enzimba eno lwaki tuzimba ekiyumba bwe kiti kikyali under construction. Kikyalina bingi bye tutereeza. Tubulaba mulimu space wetwalekawo wetuteeka akatimba. Kikya constructinga kikyakimaliriza. So empewo eba eyingira bulungi ne light eyingira bulungi. Idea eyo. Kuba twazimba kiyumba nga kiringa ennyumba eni gye tusulamu naye tulina kuzimba nga ereeta empewo ate ne light. Day and night. Mami ekiyumba kyeno kiri bugazi ki? Kiri fuuti 27 kwa 34. Abantu bagamba kati eriyo omuntu ali otulaba essaawa zino ng'agamba ebyo byaba bakolamu. Kati omuntu ayagala okutandika tuleme okusooka okwogerako neyatandika kubanga yatandika wedda asobola okuba nga atandika na bugazi ki okuzimba ekiyumba ekifaana bwe kiti kubanga ekiyumba kino sikya basebo ne banyabo kya miti kalitunsi kalina ya kalitunsi. Omuntu oyo alina atandika na bugazi ki asobola kutandika settinga na kifaanana kitya? Ekiyumba omuntu yenna eyanditandise kyalina sooka oteeka mu mutwe nti
alina ozimba ekiyumba nga kireeta light n'empewo. Mu bugazi bwakyo kwegamba kubanga abantu banjawulo. Kino kyolaba kya nkoko 1,000. Then wansi 1,000 ne waggulu 1,000. Wansi wano we tuliyimiridde enkoko 1,000. Ne waggulu 1,000. Enkoko 2,000. Kakati omuntu eyantandiise kisinziira ayagala nkoko mmeka z'alina okutandika nazo. Kuba mugulidde butya bw'alina okizimba. Alina okizimba ng'era bw'okirabira. Naye enkoko mmeka z'agenda okuteekamu. Waaliwo wagamba nti njagala enkoko 2 n'aba nga ozimba ekiyumba nga kitono. Kiba kijja kukosa enkoko. Mami, osanga abantu abamu nga basimbye ekiyumba naye waggulu katugeze kiri kalina n'atakola nga gwe bw'okoze kubanga ndaba wakozesa akatimba ak'engalama okubanga oyiwa oteekako bwoti ofulo waggulu ate amu kiba wagoberera ki oba abatakikola ki kyebafiirwa? Abatakikola bw'abanga oli agadde ekyakkalina nga bwe kiri bw'oba totaddemu katimba kangalama na flowe okuba akatimba k'engalama then n'oteekako omusenyu. So kyetuyita ekipande. Ekipande. Omuntu singa aba takoze ekyo enkoko zino zifuka ate zikama. Ate mubeeramu tayimu ekituuka ng'oluusi enkoko ekoonye drinka oba zibadde zirwana oba naawe aziwa emmere ng'oba okoonye ku drinka n'eyiwa amazzi. Kitegeeza nti flowe eri gye wakola eriko omusenyu n'akatimba. Amazzi bwe gayiika oba enkoko bwefuka flowe yenywa amazzi bulungi nnyo. So ng'oli ataddeko flowe eyo aba agenda kufiirwa embaawo zino zinywa katono. Kitegeeza zigenda kuyingiramu amazzi ate zinafuwe ekitali kirungi. At the end of the day ne wesanga ng'oluusi oba ekiyumba kigudde naye nga embaawo zaanafuwa kuba amazzi gava mu mbaawo ne gayingira mu miti egya sapooti gino. So nekiba ng'ekiyumba kinafuwa naye kino kikipinga okuguma then n'okunywa amazzi n'okuwangaala. Mami, olinako amagezi amalala g'osobola okuwa ku muntu ayagala okubanga atandika okuzimba ekiyumba? Simanyi oba gwe eno pulaani yiyo oba waliwo eyakukubira pulaani? Amagezi genyinza okuwa oyo azimba ekiyumba nti olina okukozesa inginiya ng'amanyi kyakola. Si byakulondereza. Tolondereza kuba wonaalondereza gwojja oyinza okwagala n'okusevinga n'ogaa nti kanteekemu obuti kati ono inginiya atamanyi kyakola era naye ajja kukola ekyo so nga gwamugamba toli muzimbi. Naye inginiya amanyi ebyokuzimba obulungi akugamba bwe tuteekamu obuti buno ekiyumba kijja kugwa. So olina okufuna omuntu amanyi okuzimba obulungi n'amanya nti bwenteekayo support bweziti biimu ebeera etya bwenteeka foundation bweti kibeera kitya okusinga oli gw'onaalondereza n'oyagala n'okusevinga. Kubanga ebiyumba bino tubizimba naye tetugamba nti tugenda kufunamu profit. Kubanga enkoko tukizimba ne tulundiramu enkoko ne tuzitwala mu katale ne tuzitunda. Naate ekiyumba kisigalawo kitegeeza kigenda kukolera emyaka n'emyaka. So tokola kintu kiringa kya temporary. At least permanent ate nga kigumu. So inginiya ono bw'oba omufunye ng'amanyi kyakola akolera ekintu ekirungi n'ateekamu support n'amanya emiti gy'alina okozesa kalitunsi alimu sizes waliwo size entono n'ennene amanya kubanga kati
ekinawanirira ekitanda ekyawaggulu mubeeramu miti gyenkanawa so bwekitero kiri. Okay, omulabi waffe omulungi, nkutegeeza nti subscribinga ku mukutu guno ate era olaikinge. Baneeno yeba Chickstar Poultry Farm betuli nabo. Kale nno gwe omulabi waffe omulungi osobola okubanga otandika ensonga ez'okubanga okola ki nga olunda ku nkoko olwo n'olyoka oba nga ofuna ku ssente nno wansi w'enjuba waneeno. Wofuna ku ssente kiba kigenda kubanga kitambula bulungi. Subscribinga likinga ku mukutu guno gw'abalungi. Tutumiridde enzimba y'ekiyumba olwo n'olyoka otandika omulimu guneeno nga naawe nno weeyagaza. Kiyumba kisitula enkoko 20,000 waggulu ne wansi. Wano tuli ku wansi ate ne fuleya waggulu gyeri. N'olw'ensonga eyo tukyatambula ku mukutu guno. Osobola okomentinga, osobola okusaba ennamba n'oba ng'osobola weegatta kwa kutotandika na kujingirira weegatte ku bakugu. Abakugu nga bano weebali asobola okuwa amagezi ate n'oluba ng'osobola okuba ng'ofunamu. N'olw'ensonga eyo obanga okoze ekintu ekifaana bwe kityo suubira nga osobola okuba nga ofunamu ekiyumba kinene naye tukulazeeko mu ntandiko waneeno ebintu nga ebigenda okubanga bitambula. Mukutu gwa Farm Business Uganda, logo ya kitooke na mutwe. Ndowooza olaba engeri siiringi bweri. Siiringi emiti by'amasannyalaze bikondo bye byakozesebwa. Kati gw'oba ozimba ebiyumba okozesa obutititi obutategeerekeka oba tosobola kubanga ofuna ebintu ebirungi nga bineeno. Omukutu gw'oliko gwa Farm Business Uganda, logo ya kitooke na mutwe gwa nte. Mbagamba nti mubeere bulungi ate era mweraba.